Etterekero likutte omuliro mu kibangizi ky'abannamakolero namanve lya kampuni ya Olamu era ng'ebyamaguzi babadde babiteese mu kimu ku bizimbe ebya kampuni ya River Court. Emu ku bintu ebiyedde kuliko sukaali, pamba, emmwanyi n'ebirala, kyokka nga n'okutuusa kati mpawo yategedde kivudde ku muliro guno. Omusasi waffe watuukidde mu kifo kino nga batuuze badduse dda amayumba gaabwe nga bali wabweru olw'okutya omuliro ssaako ebbugumu eribadde libuutikidde ennyumba zaabwe. Okusinziira ku birabiddeko omuliro guno gutandise ku 2:00 mu kiro ekikesezza olunaku lwaleero era nga bakira poliisi y'Abazimyamooto ekola butasamuka butasamu oyo ssaako ne bitulakita weetiiye okulaba nga bagukuzikiriza. Sawa mwenda gwennyini nnyini kuba ngenza okutuuka nga mpulira waliwo abakyala bayita bannaabwe tebagolokoke bafulumye abaana ebweru ne tuzuukuka omuliro gubadde tegunnaba kutabanyo ku saawa mwenda gusinze kuta saawa 10:00. Se wabweru baneighbors kwegamba abaliwo abantu bayisiddwa bubi nnyo kubanga tebafunyeeko wadde otulo yadde okwetaasa balimu kweraliikirira balowooza nti ennyumba zaabwe ebintu bigenda kwegamba ebisenge bikubanga bomu. Naye twasise tunula tugenze okulaba ngaomulokozi eki kitandisa okubumbujja ekikundi nga kyaka nga binanga kukwatukanga fakitole yaffe ekutta omuliro ekola pamba ereeta sukaali ereeta emmwanyi byonna byonna ekoze eki eyidde ebizimbe nga bina byonna bikoze eki kutta omuliro wano. Buli mmotoka ebadde eggwamu amazzi nga badduka baleeta endala kyokka ng'asanze obuzibu okutuuka mu kifo kino olw'ekkubo eribadde erimu lyoka erikozesebwa naddala mu bitundu eby'emmanjo. Abazimyamooto balwanaganye n'omuliro kyokka nga balinga basuba ensaano ku mazzi. Agamawulire agava ennamanve galaga nti omuliro gukyagenda mu maaso n'okwaka naddala mu bitundu ebirimu emmwanyi. Adrian Balewanika yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV1.